Mbalamu sizako, mwena habari ku Ugandan lifestyle. Mwebali nyo okubanga mtu kubelida. Mugama mutia, mwabula mbugama mutia, mwebali kubelida yo. Tubagala nyo nokusinga chemlooza. Rose Construction kuziro musanvu, mnana mnana, chinana mnya, sanvu mwemu. Chenda muta, nubako lakubia kuzimba. Ba plan, nebidala. Ojia kubafuna. Banaye, tuwae tuludo kukira kunsonga za lockdown ne COVID-19. Unakula leo njinechi wandiko chenda vieko, omuchara Jenny Ruth Acheng Achero. Ononga ya minister, awebio ulam, ayon lady wafe. Akozo mlimo guama nye nyo, mkuluwa njisa, aka COVID-19. Okujukiza ku banaye Uganda, kumulembe guno omutebi, bili ya bili. Banaye Uganda basobola okulaba kuchitibwa quarantine, echo baiti bakimanyi. Ekintu ekitibwa lockdown, total lockdown. Baiti bakirabangako, curfew, tebaiti bakirabangako. Bino tubirembye, tubirembye ku mulembe guno ogwa COVID-19. Munange COVID-19 yatandika mu gwokusatu eyo wa 18, President Museveni we yaggalirawo ensi, omwali okuggala amasomero n'ebyakolebwa bina mbijjukira. Endongo n'emirawo kimu nekiyimirira, n'emmotoka ziba kati kyatambula mu kkubo. Okuva olwo n'atukunya n'abeera nga gyatuggalira mpaka oluvannyuma bwe yagenda ng'atandika okutaataamuko n'ataba amasomero n'ataako byata n'ataako edi n'ata obutale n'ata takisi n'ata booda n'akola ki yagenda batampola. Be yali yaleka kabali ku muggalo be bano wammanga batandise okuta. Okutandika kagenda ku mwezi 14 bajja kuba bakkirizibwa okuoperatinga newankubadde babadde b'operatingira mu bubba. Bano wammanga okuli aba gyms zikkirizibwa okuddamu okukola okuva ng'ennaku z'omwezi 14 bazitadde ezo baali baziggala kubanga zibamu entuuyo, zibamu okukwata ku byuma sanitizing ezo okwebulamu n'ebirala kati awo basazeewo bazite. Cinemas ng'ebibanda by'omupiira n'ebiraga film zino ziza 3D zemulabirako n'abasigadde nazo ntegeddeko nti omukyala Jenny Ruth Acheng minister azitadde n'agamba wayi muddeeyo mutandika okuddamu mukakala by'emirimu ebibanda ebibadde biggale era ng'abantu endiba tebakyagiziga fiti newankubadde mbumenyi bw'amateeka babadde bagiraba. Mobile markets oba buyita obutale bw'omubuulo bonna yali yabuwera nga tebukyaliyo era nga tebukyatambula. Twogerera abagambye muddeemu mukole gyammwe era essaawa n'obutale bw'omubuulo tusuubira okuba nga tugenda kuddamu tuwoote buliro ayitudde mutuguleyo n'ebintu. Ebifo nga massage centers gye bakolera massage oba ge muyita amasus amasaji nammwe basobodde okuba nga babagula era mwenda kuddamu operating. Amabaala ndowooza amabaala n'ebivulu bye bikyasigadde nga biggale. Lwaki mwe abanywa bbiya temunaba kuyiga discipline nange gye mugenda ku handlinga mmwe ng'ogwo. Omuntu atandika omwenga agunywerera eri agenda anywa asembera mpola mugenda okumaliza nga muli wamu. So n'olwekyo abatugenda basubira okuddamu okubalaba nga 14 leero ziba nga ziri 9 14 z'ennaku nga 6 okuva kati kitegeeza mande ya wiiki ejja tuyinza okuddamu okulaba ku bantu bano nga bazzeemu okubanga b'operatinga kubanga bongedde okubanga babata abamabala mu gyatulindamuko nga tuongere okubanga twegetegereza ensonga zammwe. I think at we tuli lockdown ya Kennedy dala ekikyaliwo ye curfew ate nga nayo bagiriftinga mpaka sawa 3 naye ogenda okula sawa 4 abantu bakyalimu kitegeeza embeera si minyo. COVID tuwakafirwa abantu balinga mu 15 16 olwa tugenze nnyo abawonye bangi bagenda yingira omutwalo abaakalwala balinga mu gumu ssatu nnya tetuli bubi. So bw'obalabalamu miezi 6 7 gye tumaze mu COVID ono nga tulume tuba nga twakafiisa abantu 14 15 kavu yaffe eba nnungi then bw'otunuulira abawonye be bangi abalwala si bangi nnyo tubeera mu 10 15 2 bwe tugenze nnyo 2 8 9 tutambulira orange yeeyo kitegeeza kavu yaffe ya eri ebiti nomu kitegeeza kiti abannayuganda n'abakulembera eggwanga bafubye ne bakwatira wamu newankubadde amateeka twagavaako tetukyagagoberera
abantu bakola ibaagala obwokitegeera naye mwekubirize COVID mwali mungi ajja kuluma ajja kufa so mwekubirize todda ate mukuuza ati mikibi kya bagandawa mu ngalo zinabe zinabe for your own benefit tobeera nnyo mpabuliki masiki gyambali n'ebirala tusobole okuba nga tugenda maaso ate ensi muleme kufa obwokitegeera naye nga lockdown bongedde okugita kitegeeza eggwanga lyongedde okubeera free abantu bongedde okuddamu okubanga ekyo tuba kikuwasaganya mpozi ne zirogi zikyali nzigali newankubadde zikola nze wasemanira.